Bannange abatuuliza, nsanyuse nnyo okulaba nga musobodde okuzuula olutambi lwaffe olwa Zaza Radio Podcast. Okuteesa kwa leero tujja kuteesa ku emizannyo mu Buganda. Amannya gange Mampita Joseph Mugerwa, nga nsinzidde wano mu Stockholm, Sweden. Olwaleero nina bannange babiri betugenda okuteesa nabo, amannya gaabwe ge. Nange nze Sembatya Eddie oba Mizaya Eddie erinnya epaatiike. Erinnya lya Mizaya Eddie linnya lya ku nguudo, naye erinnya eryo lye nsinga okwagala kuba lye limpa kulya. N'olw'ensonga eyo, bwompita Mizaya Eddie olw'okuba nti nava mu nsi yaffe eri gye bammanyi nga Sembatya, ne nzija mu nsi eno gye bammanyi nga Mizaya Eddie, ate kiba kinkolera nnyo. Bannange tusanyuse nnyo okubawuliza ku Zaza Radio. Tugenda kubeera nga tweyongera okumanyigana gye bujja mu maaso. Ate nze mpitibwa Sanzi Kigongo Peter, nga nsinzidde Sweden mu Breeding, kibuga tekyesudde wala nnyo era kiri mu Stockholm. Nga erinnya Peter linnya lyange libayita eribwa lwa nsonga Kigongo tebalituuma ate Baganda. Ate lizungu, mu Luzungu bwe bagamba nti erinnya lye baakuwa ng'obatizibwa. Kale saalirinako choice. Kigongo liba lya balongo, naye bw'ombuuza eryange de nnyininnyini nze Sazi. Ate bate kisinziira ku nsonga ze nnaakuwa nga tuzzeemu. Weebale nnyo ssebo, genda maaso. Mwebale nnyo bannange, era nsanyusa nnyo okuba nti nfunye omukisa okubeera nammwe olunaku lwaleero. Nziramu okubategeeza omulamwa gwaffe emizannyo mu Buganda. Emizannyo mu Buganda, kansooke okubuuza musajja wa Kabaka. Emizannyo mu Buganda bwe nkyogerako ku mulembe guno, okitegeera otya era kikutegeeza ki oba kikujjukiza ki ng'okula? Neeyanzannyo neeyanzeege okubeera nti mpeereddwa akakisa kano okwogerako n'eri abatuuliriza bonna mu nsi yonna. Bannange mwebalire ddala nnyo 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 okubeera nti mutuddemu obwesige, ne mubeera nga buli lukya mugenda ne munoonya biki ate bye tubeera tubateereddeyo. Bannange tweyanze nnyo tweyanzeege. Okuddako emabega katono, amannya nga bwe nabagambye nti Sembatya. Sembatya abeera musajja wa ngonge era akabbiro kaba kanene. Omubala gugamba nti byaddalu byaddalu. Okuddako nga waliwo akutabadde era byaddalu, ebyengonge byaddalu. Kaakati mwennange okweyongerayo bwentu kuba saagala nnyo kutandika kubeera nti ntandika okubeera nti nkumba nga waliwo bannange abatantegedde bulungi. Saagala kufaanana n'abeeyita ba Peter Simon Joseph owaayi mukulu Peter. Yesebo, kituufu naawe oyita bira erinnya lyo? Owange ekimpisa erinnya eyo ne ndiyita ba si lwakuba ndyegwaniza. Ne tujja mu buwanganguse funa identity. Akati identity gye njitabiddemu si erinnya lina oba kwegamba kye nandiyise ekyapa kyebandika mu kirinyi lyandagadde wano bampite bazungu embagamu mpite saazi ne bayonoona byonoone. Ate bwompita kiri ekyapa kisingako okusinga okuta okunvuma erinnya lyesiri etyali yange. Wabula kyengobereddemu bannange abantu be mujjebula ya mwakyukira ddala kuba emboozi oyogedde otaddemu ebigambo by'olulimi luno olw'abaana bakyeruppe duyitirivu. Ate otaddemu simanyi biki bannange tudde mu lulimi olwaffe olw'ennono. Mukulu Joseph, mbadde nsaba bannange tudde mu lulimi lwaffe olw'ennono eka ddala. Amannya gange bampita Mugerwa, erinnya lyange nze Mugerwa naye bampita mwenga kati abantu ngammwe mumpita Joseph. Kimbadde njagala okusooka okutereezaamu nti linnya eryange erinnya naye mwate mumpita linnya ddala. Ky'ogambye kituufu nnyo. Sembatya wangi taata munnaye, njagala ensobi gye njala okutongoozaamu bw'ogambye kuyaffe ebyaffe. Nze erinnya eryange ery'ekika ampita Saazi. Saazi olwo ndi muntu wa nte. Kati bw'oyongerako ku bijja awo ne mbuuza ate waki gwe batte. Wanvuwa. Kakati ebyange ebiwanvuwa ndi erinnya ekikamire banteekamu kyenyi.
lijanga anti nga bwe nagaye nti abazungu bakwata kyososo bawa ebikwatako bwe tujja mu nsi zino oba ne kyakwatako akati erinnya eryange baayonoonanga lyonoone naye baamu nti mumpite Peter tebaafuna buzibu ate saazi baalifunangamu obuzibu baali bajjako ennyukuta ey'okubira eggumiza aha awo ne nfunamu obuzikozi toyona linnya lya kika ya kino kakali erimu kati buwampise Peter saayitabye nga Muganda ayitabye kubanga ekyapa ekyantimbibwako siseegwanizaamu kuba asimanyi ne gye lyava era okusookera ddala ngambe nti linnya lyange eribwa mukulu saazi mukulu saazi yes, bakuzaala wa nze nzaalibwa Mpigi Mpigi yes, mpozi saazi ero baliyita saza ki akati ebintu ogenda biwanvuyamu katono nange saazi eryo linnyininyini lye nzaalibwamu nze nga saazi ebintu bigenda kuwanvuwa nti ebbanga lye namala nga sigenze eyo naye sigenda nga nayo wadde nagendayo sibyakubuzaabuza olowooza siye mawokota yesebo oli mu mawokota muganda wange yesebo webale kuntangaaza mu ekyo mbadde sikimanyi okanzije mu kamwa naye naye mbadde njagala kuyigamu omwami ono atugambye eddala mbu yeddira nte akati abeddira ente akabbiro ennyama mulya ente mbe emiziro gino sigitegeera njagala kuyigaawo mbadde nange munyambe kuyiga tekuggwayo akati mukulu Eddi oba Mezaya kakuyite mukulu Eddi wa nsonga wangi eri amanya gano gitonya gakozesa nga tugaddinga nangaolusigaasigaffe wangambye gwese nze sembatya sembatya olaba bwe ntyalijjukira obulungi obwongo bukyakola bukola nnyo kati ate n'ekyo gye tweddira njawufu ate ku nte Joseph Mugerwa gy'ayogera kubanga agamanya ga Joseph twagagobye mu ddiiro ente gy'ayogerako yiri gy'alya ente gy'ebeddira njawufu ku eyo gy'ayogerako ine yaffe ebeera terina mukira kyenva mbadde njagala okuyiga ate egyo nandiyisa emboobo olongoseza akati awo njize mbadde ntidde nange era bwe ntyo kati bannange nga tugenda mu maaso mulaba gwaffe emizannyo mu Buganda kubanga bwe ndaba mwe mwembi mulabika okuba musomye emyaka egiwerako kubanga kirabika okuba mwasomye emyaka egisukka nga 14 kubanga pulayimale mwakiddangamu buli kibiina mwakiddangamu emyaka ebiri mwetegereze kati muli mu myaka 14 gyakusoma n'okudda engula ekitegeeza emizannyo gye mwazanyanga mu myaka 14 egisukka emyaka 15 egyemabega sigye emizannyo gya kaakati si mu Buganda si ne mu nsi zonna awalala naye bwe ntandika okubuuza ddaddala ku sembatya emizannyo gya Buganda bwe tujyogerako muzannyo ki kati nga ggwe mu myaka gy'egyobutaawo sigamba gino egy'okuvuga eggaali ng'ovudde mu kuvuga eggaali otandise okutambula mizannyo ki gw'osooka okulowoozaako era muzannyo ki ogwasinga okunyumira munnange neeyanza nnyo neeyanzeege okumpa akakisa kano naye nsooka okubeera nti njagala okugolola ensobi sebo nze seetegereza nnyo mu kibiina ensoma yange yalinga ya mwaka gumugumu temwategeera mmwe fetwasoma okuddako bwana saazo yayinza okuba yeetegereza emirundi egisukka mu myaka nze neetegereza pulayimale nagisoma emyaka 14 nga buli kibiina nkiddamu emirundi ebiri kati oŋŋamba otya mbu saasoma kusinga ggwe eyagigenda ababuuka obulabuusi awo obeera wansingako kati tugendera awo mukulu saazi omwami ono omuwulidde omusajja byayogedde mbiwulidde omwami byayogedde mbiwulidde naye ekisingayo ekyokuddamu ebibiina ebyo kwetegereza mwagenda baalinga batwala muwawanga abaana ba wano batwala butwazi naye nze buli kibiina nkiddamu emyaka ebiri nga neetegereza emyaka 14 era bambuza mbu wasoma emyaka emeka mbu 14 pulayimale kale onesimbako otya kale n'emizannyo buli gubanga gwe muzannyo gwe nazannyanga buli kibiina ngumanyi bulungi nnyo akati mukulu Eddi kiwangi manga mukulu sembatya Sembatya mukulu sembatya ekibuuzo kibadde kiti nti
Kwe kati tandika jukirimu buzanyo obo obututangaze matola bale kubona ba obale kubona faba buliriza emizanyejo ekigenderwa kyayo tuongerereza okwo kubanga eriyo banafa abadde bebuuza bensubira ndibajja kwebuuza emizanyejo gyetwazanyanga twagizanyanga just kutuukiriza mukolo mwalimu okuyigirizibwa oba kugama n'engirize ekwata kwetu kati sebo tutangaze mu mizanyejo tuongerereza okwo bannange neyanza nnyo era okumpa obwesige munansonyiwa bannange anti obudde bwe twajjamu eno nammwe mbumumanyi kaakati obuganda mu bwe tujja bwe tuteekamu ebigambo bino ebyabakyeruupe tuyinza okugamba mbuno ye institution ekyasinze okubeera nga kwegamba eteekedde oba ey'omuteeko mu nsi yonna lwaki Obuganda buli wamu era Obuganda bulina ennono era Obuganda bulina ebintu bye bukola nga buli kintu kiriko ekigendererwa ebintu bino bwe tubeera nga tubigoberedde toyinza kusanga mwana akulidde mu mpisa ez'Obuganda nga asobola okugwa mu nsobi ze tuyinza okuyita eza nakagenderedde oba ezitali za buntu omukulu Joseph gwe ekigambo ekyo oyinza kyongerako otya nga tetunaba kuyingirira ddala mu mizannyo ekigambo ekyo bwe tuba nga twogera ku mirembe egyedda n'emirembe gya kaakati kyukamu gitya kubanga empisa zaffe zetukuliramu zigenze zikyuka mu mitendero mingi si wano mu Bulaaya si wali eka abantu akati abaana abasinga abamu twakulanga n'abazadde baffe naye buli kati bugenda n'okiraba mbu abazadde baffe abeeka abalina ku ssente batwejjako bwejji mugende mu kisulo otuuka mu kisulo tuyiga birala n'emizannyo gyonna gye batuyigiza mu kisulo gy'emizannyo mirala nnyo gye twalinga tuzannyanga tukyali bato kaakati kantandike n'omuzannyo nze gwenzijukira obulungi gwe tuyita teppo ogutegeera omuzannyo ogwo genda mu maaso nyinza ogutegeeramu bonooba ombuulidde teppo gwe muzannyo gwe nga tuyitanga weekwekule nga tubala omuzannyo gwalinga gulimu okudduka olumala okuzannya teppo ogenda nakunaaba kubanga oba otuuyanye tegulinga gino emizannyo gya kaakati mbu omwana atuula butuuzi n'anyiga obupeesa n'akuba ebifo amasasa n'akuba amasasa agataliiyo omuzannyo teppo gwalinga guzannyibwa abantu bangi omuzannyo teppo gwatuyambanga n'okuyiga okubala olira naawe atamanyi kubala ate nga bwe twatandika n'okusoma oluzungu nga naawe bona naagira mbu wano mbutulu mbusiri mbufo nanga okuyiga okubala ate n'okuba mbu omubiri gwe nyininyini osobola okubaako kyogukozesa okusinga okubeera mu kifo ekimu pita okyogerao mwami kigongo okyogerako kyekyo nze kati sebo omuzannyo teppo era gwe guli mu ddiiro kati nga tunakwanjula mirala webale kuleeta mwami nze nakuba teppo ne teppo oyo yatuyamba ebintu bingi kansooke nziremu ekigambo ekyokuba nti odduka emisinde teppo okujjako nga ow'ekibuga nefe teppo twamuteekaka ku muti nga guli gwe gamba gwe bayita omuti omuganda nti nga mwesudde ekibangirizi akati ng'omuntu ajja n'akwekula mu kafo ako n'akulaba nti weekwese takoma kukugamba mbu nno nkulabye nabivaako ate alina okusooka wali wennyini mwatadde akalambe nti awadde ondabye naye nkusooza eki nkusooseewo kati mwabangamu okuvuganya so nga singa twagenderanga ku musingi gwa teppo abantu oluusi gwe baanyoomanga abaatukuza mu biseera ebyo mu luzungu kyebandiise competition kwabanga kuvuganya tojja kujja ongambe ogaa nti owange saazi nkulabye weekwese abega waaki muli n'obivaako akati sebo wabanga ate olina otuukiriza omulama nti gwendabye ate musoose n'otuuka mu kifo kakati abaatamanya akudduka baabalanga teppo emirundi mingi nga bambi ajja n'akulaba naye ate nga bamala okulaba
no musoka.